mama njagala kumanya. Mama njagala kumanya. Nyimbye nyimba nyingi museno. Mama njagala kumanya. Nyimba zinyize ebiwundu ku mitima gy'abantu. Njagala kumanya. Naye mu luno nine sala. Njagala kumanya. Nazuukuse nga nine nyota sebo mukama. Nakusaba nti bw'olimpa emmotoka nga mpumula. Njagala kumanya. Nguza emmotoka nnyingi era tewali njawulo. Navuga esooka ey'okubiri ey'okusatu nkyetaaga. Olabika osinga emmotoka seba mukama. Mukuluyo bwe endogoyi ze zaagenda. Abaana be baagenda yalina ensonga kukuvuma naye teyakikola. Alabika yalina ekyama ekisinga abaana. Ku mulembe guno ofiirwa omwana Yesu mwegaana. Erisaba muwa feeza naye yamugaana. Nayamani yamuwa zaabu Erisa yamugaana. Kumulembe guno bakuwa zaabu Yesu mwegaana. Alabika yalina ekyama ekisinga feeza. Netulogoka mmotoka sikukwetaaga. Kati tulogoka bugagga sikukwetaaga. Nali mmanyi bw'ogendera ndani ng'enso gimaze. Ndabye bangi abamenyesa emitima baba myezi viza. Natuuka era ndani nga nabo balinga ffe. Nabo bawanika emikono nga ffe wano nabo bakwetaaga. Nasanga musumba kimu ng'atenda ggwe. Nasanga musumba linkoni nga wana ggwe. Ne be twegomba museeno nabo bakwetaaga. Muzeeyi Yokaana bande mugagga ng'alina ensimbi nyingi. Yokaana tetumanyi gye yajja siriimu. N'asasula abasawo aba buli kika era byagaana. Olabika osinga ensente sebo mukama. Njagala nkumanye mukama. Muli nafunye nyota njagala kumanya. Njagala nkumanye sebo. Muli nafunye nyota njagala kumanya. Sisitayeganye Yesu bamuwa chapati. Labona tunda mubiri gwetafuna kasimu. Njagala kumanya. Obudde buzibanga tolina kasimu zuukuko kafunye. Njagala kumanya. Yesu nabuuza bamalayika gye wa kasimu oyo. Njagala kumanya. Ne baddamu tubadde tugenda muwa tusanze yafuna. Baba bali awo nga sisitaguse kusande. Abooluganda nneebaza Yesu yampadde akasimu. Yesu aba awanika omukono ne tukuba enduulu. Mulindeko lwalifuna kyansalongoose ekkanisa. Abooluganda munansonyiwaze Yesu nkooye. Oyo jeni yampayiriza sinnamuwa kasimu. Erengalezo muzinde mu muzikubire Tomasi. Baba bali awo nga ne sitaani akuse ku sande. Natambula very smart paka wa Yesu. Yesu n'onsonyiwanze sitaani mpolereza jeni. Omwana oyo yakusaba akasimu mugwe nkumi bbiri. Twalabye tokamuwa sitaani ne Tomasi ne tumuwa kasimu.
na enange muri mpulira nkoye abana babo wemba webyanga tebawana kwe aje wange ne mwo mwana mutima mulungi netuleka ninde linyaba mutume Lusifa mandye wange ngendo kuwulira mwana ye purite nange nkoye Wate jisimu Mukama njagala kumanya Wate jisimu chiringe tafali nga mukama chimanyi Mukama njagala kumanya Bela ne mbili ezaka weke nga yesu azimanyi Njagala kumanya Oyo semija singo mufaliso okutali mukama Njagala kumanya Wate jisimu chiringe tafali nga mukama chimanyi Hehe njagala kumanya Na punye nyota, gane mubavu zigala ndokoka Echikulu wafuga, we wawo siri na sente Na ye mukama afuga, na ndibanga siri na motoka Nulivolo ndifuna, na ndibanga siri na mwana punzi Na ye chikulu wafuga, ne mubulu ate zigala ndokoka Ne mubuga gansi gala njatula Njagala kumanya Napunye nyota Polira njagala kumanya